sigenda kugerenjula ng'eddimi ly'enjala era sijja kwogera kuno nakulinga omukono gw'omusasi akolokota enkulo mu ddiba omanya ati naye aba alina kye yeeteekerateekera nze Geoffrey Munnabusiro nkonge ya muvule n'antagwira kye yakimu kiwoowo omunyo gwa vvu atalina mazzi talya ndi saava kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Luka Luwoomya okwetoloola Ssengendo Nnabulamu nsaliddwako ensiriba ntegeeza nti ndi wa mukisa nnyo okuba nti ntuuseeko ku lusozi mmwe abamu lwe mulootako obuloosi okutuukira Jjajja Wuuno kamubooleke ababuuzeeko Jjajja ogenda bantu weewaawo amanya n'eddoboozi Omusiige wa Walusi weewaawo Sseryazi Mukasa Kitikyamuwogo nga ntuula ano mu Makukuba weewaawo Jjajja Olusozi lwa Walusi omwo mutudde Ssewamala weewaawo Jjajja era ng'Olulasangeye yatuuse ekitabo Olulasangeye kimulimu 5 Jjajja tumwebaza nnyo olw'okwagala olulimi lwe kubanga nga nkyalina mu ggwanga lya South Africa yankuba akamananga nti ekitabo ekyo nze omu kubateeka okukiwagira era ayagala nnyo olulimi lwe kyabweza nnyo Jjajja wano we tutuuse abatulaba oba abatugoberera ku Olulasangeye YouTube channel bawulira olusozi luno bawulira ekyalo kino wano bayitawo batya wano bayitawo Makukuba abamu bawulira Makukuba naye tebamanyi lwaki bayitawo Makukuba kitegeeza ki Makukuba kitegeeza ebyama ebikusike kwe kukukuba olulimi nno oluziba oluganda oluli olw'ebuziba olw'omunda bannange tweyanzege omuntu yenna ali gy'ali omutuufu we tuba tumulagirira lino saza ly'ekyaggwe lino saza lyakifuma bwe gaba gano agasaabasajja nti gali 20 tulina mu kati nze ndi muli ebusiro gye nsibuka Makukuba ono oba nakifuma ali mu ssaza lye anaba mu Kyaggwe erya Ssekiboobo weewaawo tweyanzege embuga wano we tuli ye ya Jjajjaani bano be balongo bannange mulaba embuga ya Jjajja Ndawula Jjajjaffe mutabaazi nnyo Ndawula era nga akwatagana na bibala era nange bwe ntuuse wano banga budde ye nannyini bugagga Jjajjaffe Ndawula tweyanziza nnyo okusomesebwa okwo nannyini bugagga era yalumya endwadde zino zibayita omulangira Ndawula omwana n'aluma olumbe nga lumukubye oba namusuna ku mubiri olususu ne lujjako ebitututu ebyo ate tulabawo n'ensumbi eno nga yanjawulo nnyo ebeera ya Ndawula kwanywera muno mwasimba enseke mwanywera n'abalongo be kwanywera ate nga alinayo n'ensumbi eno y'amagondo eno niyo ngiraba kwegamba ebintu ebyo ebibaako nnyo obusunduba obwo bwe bulambe bwe ne bwe guba muggo gulina okubaako obusunduba Jjajja lagirira omuzzukulu ali wano atulaba ayinza okwetaaga okutuukako mu mbuga eno kubanga nze we ntuuseewo ndabye ekintu ekyenjawulo ennyo omuntu yenna alina asaana ajja atuukeko wano e Makukuba omuntu yenna singa aba agenda mu Walusi e Makukuba alinnya waba ava e Kampala akwata Kayunga Road n'atambula paka mu Kalagi n'aviiramu awo ku kikubo waliwo ekyettaka ku roundabout n'abuuza ekidde Nakanyonyi n'agamba ngenda wa Kitikyamuwogo ku lusozi Walusi e Makukuba bamutuusa bulungi nnyo ate waba avudde eri ku lw'Ekayunga era aviiramu e Nakifuma era n'abuuza ku lusozi Walusi e Makukuba bamutuusa kubanga olusozi Walusi abasinga badde baluwulya buwulizi kiki mutudde Ssewamala Jjajja kubawo nnyo nyonyola waawo nnyo Jjajja Ssewamala nga lwe lwazi lutuddemu obwa Walusi nsi obuyinza mwe bwakkira mu jjinja bannange muwulira ebintu bino era mwe muva erinnya mukono gwa nsi omwana w'omutonzi mwe yassibwa n'aweebwa ennyondo weewaawo Jjajja mabala g'omusanvu akola obwamusoke empumu mpwekolebwa obwamusoke Katonda wange weewaawo yakka ne lubaale emizimu emisambwa n'amayembe ogy'olubereberye emisange gyonna kino kyekibuga kya Jjajjaffe Walusi ono lulinga kwegamba lwazi olusozi olwo lwakula mu ngeri ya jjinja ddene lyakula ne libola era oyinza okuliraba nyinza okuliraba kituufu nnyo bwe mba nfunye omukisa
kuba nja kuliraba era ne bana abazzukulu bajja kuliraba. Ku ludda luno ndabyewo eddiba naye simanyi oba eddiba lino lyo lya anti bakabaka beesumikanga okuva edda nedda beesumika obuliba obwengo lino lyango ekyabaawulanga Katonda wange nti bakabaka batabalanga era nga bambala maliba gango n'emmondo batuyimba akaliba k'emmondo wewa mulema okuwenjula